Encha ya lero eyaliko senkagale w'ekibiina kya FDC Dr. Kanukiza Besigye abukezezza nkokola ku kkooti enkulu wano mu Kampala okutegeeza kkooti nti akomyewo mu ggwanga mutongole ng'ekimu ku mateeka agafuga omuntu yenna aba yafuna akakalu ka kkooti. Besigye atuuse ku kkooti ku ssaawa 5 mu ngeri ey'enjawulo anti poliisi temuziyizza era nga zaawubira ku bantu be. Bwavudde mu motoka agenze butereevu mu ofiisi y'omuwandiisi wa kkooti ng'akulembeddwa mu pulida we Ernest Kalibala. Oluvannyuma Besigye avudde mu ofiisi y'omuwandiisi wa kkooti Mary Kayinza era n'ategeeza nga fayiro y'omusango gwamuvunaanibwa kkooti y'e Nakawogo okulya mu nsi y'olukwe bw'etannatwalibwa mu kkooti nkulu ky'agamba nti kimukosezza nnyo kubanga ateekamu ssente nnyingi okujja ku kkooti. Omusango ogwa treason ogwa kulya mu nsi olukwe. Omusango ogwo nga bwe mukimanyi gumaze ebbanga ddene naye tegunatuuka mu kkooti eno esaanidde kuwuliriza. N'olwaliro tegunatuuka. Tewali musango oguntawaanya, teguliimu mu kkooti muno. Buli lwe tugenda e Nakawa, kkooti eya wansi tegusookera. Muwaabi wa gavumenti agamba tebakyanoonyereza obujulizi ku musango guno. Buli w'ompita mu kkooti nzija. Bantaddeko emisango egy'enjawulo egitabalika naye buli wagutekayo nzija era ne nguwerekera kutuusa lwe wagugoba. N'olwekyo sandibadde nga ntulugunyizibwa abantu abatalina bujulizi n'okwata omu ne wayita emyezi etaano nti onoonyereza. Lwaki tewamuleka n'onoonyereza bw'ofuna obujulizi n'olyoka omukwata? Besigye agamba obujulizi obumuluma mu musango gw'okulya mu nsi y'olukwe tebunnaleetebwa muwaabi wa gavumenti ng'era gavumenti okumala obudde ng'esiba ye yandiwulirizaamu emiranga gy'abantu ababonaabona mu ggwanga. Ababaddewo nga nzija wano mulabye ebyo kibadde muko. Abantu bonna bawogana kimu. Tuli bubi ssebo. Ssebo tufa. Ssebo embeera tuli bubi. Ssebo tetukyalina nakaakulya. Oba babiwulira. So embeera eyo eruma abantu bonna gye bandirwanye nayo si nze. Oluvannyuma lw'okwogera bino, Besigye alinnya emmotoka ye ne yeeyongerayo genda okukakkala by'emirimu gye nga bw'awuubira ku bannakampala. Ku lwa Kingdom TV, Nasaka Joeria ne Eka Ronald amalindirire. This is Kingdom TV.